Asobeddwa ye ssentebe w'abaliko obulemu mu Town Council y'e Kyengera Ronald Kirumira oluvannyuma lwa kansala amanyiddwa nga Nabuka Reste okusaba ebitooke bye byabadde ajjamu ekyokulya. Ono tumusanze ku kyalo kasenge ku poloti ye yasayiddwamu emmere era n'atulambulira bw'ati. Awantu wano nagulawo mu 2004. Kabanja kano nakigula ku mukyala Nambijja naye nga wano wali wa maama we Heseri. Era nagula ono omwami ono mwami Galabuza alinzinze. Semakulu omusawo Semakulu. Ye yafuna liizi nga muganda waffe yagimuwadde. Muganda amaani. Galabuzi Yusuf. Kati bwe yamuwa liizi eyo, kakati taata we n'afa. Kakati muwala waffe kwe kuguza mwami Kirumira ono. Eno endagaano gye nagulirako ekibanja kyange ekyo. Era omukyala Nambijja. Yakinguza nakolera endagaano eyo. Ono alajanidde b'ekikwatako omulimu mmeeya w'e Kyengera Mathias Walukagga n'abalala okulaba nga bayingira mu nsonga eno. Mmeeya Walukagga owaffe wa Kyengera Town Council mukubira omulanga nti bakansala abe ababuulirireko kubanga nga kansala n'okola ekintu kino ng'okikoze mu kasenge wano mu Town Council y'e Kyengera kumpi mu Kampala wakati abantu baawo nabasinga bategeera oba okoze ekintu kikyamu nnyo nga kansala. Abamu ku batuuze be twogeddeko nabo mu kitundu kino bategezezza bwe bati. Ekyo tekinyuma nga kansala gwe twasindika okubanga tukiikirira yalina otuteeseza yalina otulungamya ate kati bwakola ekintu bwe kiti kati olwo abalala bagenda kukola bati. Ekikolwa kino ffenna tukivumiridde si kirungi kuba bwe tunula ne nannyini bwe basaayidde ebintu bino bw'agamba nti ali mu bweraliikirivu buba bweraliikirivu bw'amaanyi. Kawoya Dennis Ngone mutabani wa ssentebe aliko byalambuludde. Yatuuse ku poliisi ne bamugamba ziba nsonga ezo mugende wa chairman babayite muleete ebiwandiiko byammwe mutuule buli omu bamusalire waayita ne tukitegeeraganako ne chairman n'atugambye nkya saa bbiri tutuule mu kifo kino kyennyini era ne kansala n'amukubira essimu n'amugamba. Nabadde ndi awo sawa nga ssatu mulimu nkola ne bampita kubanze ndi neiba w'ekifo ekyo ne bangamba ebitooke kansala ali mu bisaawa. Mu kwogerako ne kansala ono Reste Nabukalu ategeeza bw'ati ku nsonga eno. Kirumira mutuuze wa wano kasenge Brian Membe yakusakidde guli erino ku lwa Bukedde TV.